Angela ablaminga Ruthi okubanga business eno nti munnange yagisudde oba yagireetedde okubanga eyonooneka. Naye ate okusinziira ebigambo byagambye Rachel, nze ngenda kugamba ate ye ayinza okubanga yagenda okubanga asuulira ddala eno business. Kubanga tosobola kungamba bakilayanti bammwe batwala obudde ne babasasula ssente zammwe nga bwe muba muzibasabye. Ate lwaki mubeera muteekawo abawala ab'ekigwangala, abawala abayaaye batandika okubanga babasomolako akasente ate nga naawe bbosi otulaga nti osapootinga ekyo ekintu? Mu bufunze omusajja waaba ayina ddoola nga 10 kaakati omuwala atooleko ddoola nga 3 yeeyo munnange gwe by'oli mu kubanga oba traininga, gw'osuubidde bakilayanti abo bwe bamanya ebyo ebintu by'okola nti abo abawala babatoolako akasente kaabwe mu mpola, osuubidde muba mugenda kusigaza emirimu? Kitegeeza nti baba tebagenda batrestinga enimo, baba balina okunoonyayo abantu abalala. Oluvaawo ng'ogamba nti munnange bizinensi tetukyafuna bakasitoma, naye nga naawe omanyi root cause, ng'omanyi ensonga lwaki munnange bakasitoma tebakyakola ki, tebakyajja, tebajja olw'ensonga abawala be mukozesa bali feege, abawala be mukozesa bayaaye. Ate ng'olijjukira aba atodde ssente ze ng'akimanyi nti agenda kuba ng'asanyuka, ng'akimanyi abantu be muleese tebaliimu buyaaye, tolowooza nti omuntu asobola okutamiira ne yeerabira ssente z'aba yazze nazo? Ekyo tebakikulimba kubanga tewaliyo mutamiivu abaagambwa. Kati nno geega amagezi mwana muwala Angela g'agambye Rachel, n'amugamba nti wakola ensobi okubanga wasitula ku kyonna kingi, wandibadde otoolako butoozi n'oluddako n'otoolako butoozi mpaka we wandituuse n'omalayo ekizibu kyo. Kati ebyo biki by'obeera otraining abaana? Ekyokubiri, nammwe kennyini abakazi abakulu okukola gino emirimu mufunamu ki? Mukimanyi nti emirimu egyo gisobola okubakyusiza nammwe ne gizza baaka fire? Lwaki mwagala nnyo ssente y'amangu? Lwaki mwagala ssente y'ekibi? Era nze njagala nkubule zino ssente z'amangu, tolina kintu kyonna ky'oba ogenda kuba nga ozikolamu olw'ensonga oba omanyi nti n'oluddako ogenda kuba ng'ofuna ssente. Kati mmwe ne mubeeraawo nga mmwe omulimu gwammwe kubanga mudiringira mu kubanga mutunda baana b'abandi, mubatunda mu bwamalaaya, mwe abandibadde babagamba nti munnaye omuntu alina okukola, ne bw'oba otandiseewo ka bizinensi katono bwe kati osobola okukulaakulanira okwo, ne mutabayingizaamu bintu bya kwetunda kubanga ekituufu kiri nti mumanyi disadvantage eziri mu kwetunda. Era nga tulabye abawala bangi abakoseddwa olw'okwo okwetunda, bangi be battidde mu ziroogi, bangi be bakoze ebintu bingi, be basonsesa ebintuntu ebitategeerekeka, abasajja be bakozesezza, bangi abamu bavuddemu munnange ne zinnabaana, kw'otadde n'okubanga bafuna ebirwadde. Kaakati mmwe Katonda muba mujja kubanga mumugamba ki nti biki ebyo bye mwali mu promotinga ng'abaana abawala okubanga bakola? Kubanga mulina okuba example. Kati gwe w'otuula n'ogamba nti ebyo ebintu naffe twabikolako twali bwe tuti, really omukyala ow'obuvunaanyizibwa alina n'omusajja nga weenyumiririzamu ebyo ebintu eby'ekisiru? Ate nammwe mwennyini abaana ab'obuwala bwe batwalamu ebyo ebintu, naawe tunulamu obuuze, ŋŋenda okwetunda naye gye ŋŋenda okwetunda watya ng'afuniddeyo obuzibu? Kubanga bangi abalina ssente eza sitaani, bangi gwe bagenda okugamba nti njagala y'ekiwala eky'okwebakako mbeere nga nkyeyambuliramu, bangi be bawaayo nga zi ssaddaaka. Era nga nammwe ebyo mubimanyi bulungi, olw'okuba oyagala ssente ez'amangu olaba we bagenda okubanga bakusaddaaka y'omugagga, bagenda kuwa 3 million ofundikire ng'ofudde nga tolesse mwana olw'okuba wayagala ssente ez'amangu. Abaana ab'obuwala mulekerawo okwagala ebintu eby'amangu kubanga bagamba layisi agula buwanana. Kati nze ekyo mbitwala nga bya layisi kubanga obulamu bwo oba tobutunuulidde. Bantu bangi abeebaka n'abantu nga balina ebigendererwa byabwe, oli n'agenda ew'omusawo n'amugamba njagala y'ekiwala bwe kiti, genda okyebakeko okole bw'oti ne bw'oti, omunnange olinga jjanga akwebakako ng'akukoleramu ebintu bye byakukoledde, gw'olowooza nti akuwadde ssente okanya kwebuuza omusajja ssente azinogawa, naye nga mayidiya
ng'otunzeeyo obulamu bwo, ogenda okulaba okenena bulinga luwa. Ebyo tebabitunuulira olw'okuba baagala ssente ez'amangu. Era nga nze ngenda kugamba nti mpa nnyo abaana abali mu nsi z'Abawarabu abeekolera. Naafuna akasente ke nga katono naye ng'akatuuyanidde ng'akamanyi bulungi nti kantuuyo ze. Zaani okuba nga baagala ebintu ebyamangu oli agende yeetunde bwetunzi asobole okuba ng'afuna akaki akasente oba oli nga ye adipendingira mu bana abasajja kukuula bukuuzi. So, munaye mweberelemu otherwise mukyafa nnyo eyo nga tuvuddeyo. Tuzze ku mukulu adima ayagala maama munyazaala we oba maama amuzaalira omukyala babeere nga bamwaniriza. Naye ifu kuswala oba kiki waza pasoni naye kimera toswala naye oswaza buswaza. Kubanga simanyi engeri gy'oyinza kulesa muganda wo mirimu nojja n'omuyitira nonsense nti oyagala mubeere nga musanyusa nnyazaala wo azifu maama wo gy'ali eye musanyufu maama wo asiiba mu maziga asula mu maziga olw'okuba ggwe kimera naye oba obudde bw'omala ng'oyita ndagire lwaki oba obudde tobumala n'ogenda ewa maama wo n'omanya kiki ekimuliko n'omanya kiki ekimusumbuwa zaani okwagala okupraisinga mukazi akuzaalira omukyala fine okukuzaalira omukyala which is okay naye ate munnange si nnyoko kubanga si ye yakuzaala era nga nze ngenda kugamba nti I agree with ndagira okubanga awadde mulangira level gy'abadde agwana kubanga abantu abamu babeera beetaaga okuteekamu amagezi kati y'oyo mulangira abadde yeetaaga okubanga ateekebwamu amagezi. Kubanga simanyi engeri gy'oyinza okugamba abantu bajje babeere nga baaniriza nnyazaala wo azifu gwe maama wo wajja bamutreatinga nga kwini bamutreatinga bulungi nga bw'oyagala batreatinga ennyazaala wo naawe ky'oba osookera ddala babeere nga batreatinga maama wo bulungi kati oyite sisita wo ave ku by'okukola munnange nga muzze kujaganya olw'okuba nnyazaala wo yazze. Naye bannange nze nkizudde nti abakazi baloga we libanga ddogo mu butuufu lye baatuuza mu mulangira ddene okubanga ye teyasigalamu akasala kkubo kali kamu kwe kubanga ategeera kintu kimu bantu ba mukyala we oba seyidi ya mukyala we ng'abeewaabwe tayagala kubanga amanya kubanga ayagala famire ye ebeere ng'esanyusa mukyala we era tayagala kubanga banyiiza mukyala we naye ate ye yatuddeko wansi ne mukyala we n'amugamba nti munnange weeyisa bubi eri famire yange kubanga ekituufu kiri nti n'omukazi tayagala bantu baani ba musajja era gwe still n'otulaga nti oyisa muganda wo asobole okujja praising ennyazaala wo olw'okuba yazze n'akulabako olw'okuba yazze n'akyala azifu muli mukwaniriza kwini wa Bungereza. Ne bannaga abantu abamu olemwa ne weebuuza n'entegeera yaabwe nga togiraba naye entegeera ya kimera yo bannange etususeeko ate nga ngenda bagamba nti mu bulamu bwa bulijjo byebyo bye tutambuliramu omusajja nga tayagala kumanya bantu ba kika kye omusajja nga tayagala kumanya nnyina amuzaala era ng'atuuka n'okumugamba maama w'oba ogenda okujja ewange sooka okola appointment sooka onkubire sibeerayo oba mukyala wange tekijja kumusanyusa nga ye kyafa ennyo kwe kubanga asanyusa mukyala we zaani oyo maama we yamuzaala era ng'amanyi n'okugamba nti kansooke nsaba emmami oba anakkiriza munnange nsobole okubanga enkukkiriza obeere ng'ojja mu maka ng'ojja ondabeko ate nno n'alyoka ajja naye omukazi n'agamba nti aleese eddogo kale abasajja yeeyo embeera munnange gye batambuliramu era nga njagala nkugambe ggwe omukyala ali eyo ng'ozadde abaana ab'obulenzi kanyanga maviivi okubasabira kubanga abaana baffe ab'obulenzi bingi bye babakola n'olaba omwana ng'entegeera yeekususeeko naye nga bambi teyandiyagadde kuyisa bubi maama we bw'atyo oba bantu be naye nga baamutuuza mu buli omudagala gw'atasobola kubanga adduka mu bakayise customer care kasangibwa ku Trust Films edduka mu nnambiro osobole okubanga okeerolera era nga ne tubeera ku reviews and reactions mbaagala nnyo bantu bange omukama abankuumire mbaagaliza.
ekisiibo ekirungi nti wabulayo ennaku mbale okubanga tukimalako. Mwebale okusiiba Abayisiraamu mwenna.